Mwanyi na ze nkulamusiza ako kati solo okubeera nga tutunuulira engeri y'okusala olubuto olunene. Oyinza otya okusala olubuto olunene ng'okozesa kofi ng'ogaseeko ne lemon. Kofi osobola okukozesa kofi wanis kafe oba n'okozesa kofi oli omukadde oba kaawo waffe omuganda oli omukadde yateranga mu kubeera mu kaveera akalinga aka white oba akalinga aka kali awo kalinga ka white naye white omusirifu. Mwana wa daddy, tugenda bila nga tutunulia lelo kawa nesikafi ne lemon na mazzi agatukula obulungi engeje bisolo okubeera nga bikola bitya nga bisala olubuto olunene. Oyinza otya obikozesa mukana nga obeera ng'osala amakudde n'osala olubuto olunene ate n'oyoza n'olubuto lwo wamu nammwe abavaamu ekisu mu lubuto ekiwunya obubi naye nga kiviirayo wansi mu bukyala bwammwe. Eno y'engeri gy'osobola obeera nga otukuza olubuto ate n'osala n'olubuto muganda wange n'obeera nga odda buto oba osala kali eri akabuto. Muganda wange olumidi eno tekola ku mbuto ze baasala obusazi nti wazaala olubuto n'olusala. Mwana wa daddy eno olumidi tekolako gwe eyalagajjalira okusala olubuto. Eno remedy esobola okuyambako okuluzaayo naye teruddizaayo ddala. Just ekuyambako obuyambi okubeera nga terukola ki nga terulabika nnyo. Kati remedy eno ekola ku muntu omunene obunene obanga olubuto lwajja lwa bunene oba lwakuli oba lwa mugejjo. Eoro erusalira ddala. Oba munfuna baganda bange. Nkusabe nga subscribing ku YouTube channel yange eno. Bambi sharing ya kumuno wasoro kubena ngaja. Atwegateko. Bambi laba video eno kuva we tani kide paka jie kumye. Usoro kubena ngumanya bichi bioteke do kubena nga. Oko isa nange chintu kane chinta wukako. Nga mungu kubira masi munga ama ati tulagiri. Atengo msumu na kusume seza ako. Gabri wola pe chitundu jia video. Oloku wola bimu enamba ya ngateno kubira direct inti kunyo nyolo. Bangu kusume seze kusimu. Bibate bija kubanga mbani abantu bangi mkwano. Neo wola bie video yeno newe sume seza kuinga kwe. Kukusinzia kubiema evili mu video yeno. Okuwa bibie mbanjo geteko. Oja bila ngofu na results enunji. Nzene mbanga nize bulinzi katunda kange. Ngo msumesa. Muganda wange ngedi okusala olubuto olunene. Ogenda bango ofuna amazzi agatukula obulungi. Ofune sepiki etukula obulungi. Ofuna amanda ne sigiri. Gwataina amanda na sigiri oba tabikozesa ebyo ng'okozesa gas oba kuuka osobola okozesa ekintu kyonna ekikola mu kufumba. Kwata ebikopo by'amazzi bibiri oteke mu sepiki emu. Ogenda beera ng'ofumba amazzi ganeeno okumalira kikanga abiri. Gajire ddala olabye danti nogakoze kigajjide amazzi gano we gajje gatukani gabina nga gatokota obanga gabuka n'okubuka waggulu mu bbanga oba nfuna muganda wange ne gatuka okubeera nga gavaamu n'omukka nti gakyamuse nga gakufumba akawunga ne gakyamukira ddala gabona owulira nti amazzi ago gagenda kuddirira girogo y'akawunga onfuna ge gamazzi genjagala g'oba okozesa. Ogenda beera ng'oteekamu kaawa. Onfuna wemba ngambye kawa, funa nisikafi, obo funa kawa, olio we mwanyi, origino, obo mfunye, obengo oteka ejiko za febili. Ogenda funa intanga uze ya powder, obo funa muganda wange. Oba gweto sula funa ya powder, ngo so funa eno kwati kuwako, jibata nasa. So beda ngo jifuna ngechale mbisi, no beda ngo jikona no jiza monsano. Oba tosobode jikona monsano, beda ngo jikona kona, ojisule mazzi galeri gubafumbi, ojifumbire muamu. Oba mfuna, nentanga uzi teka muko, nga nyingi nyingi ko. Si nyingi nyona inga nyingi nyingi ko. Womaliza muganda wange, ogenda beda nga otule bintu bino. Jukira, wado ifumba. Wafumbi amazzi kega asose oba ye method ya asose okufumba amazzi uwa maliriza n'ogatula n'ogateeka mu kikopo ekitukula obulungi then n'okwata kofi oba kawa n'oteeka mu jiko za febiri eza kawa muki mu mazzi ako kati gwaina powder w'entangawuzi kwata entangawuzi oteeke mu jiko za finga 3 oba 2 nazo yiwamu. Ofuna tuli musomo ogwo okusala olubuto olunene muganda wange. Gwe yandyetagisiza okubeera ng'olaba video ya fene namba ng'olabidde ku TikTok muganda wange na ku YouTube channel yange ya Sema Online Shopping Uganda. Osobola okubeera nga olaba video eno esobola okubeera nga
ekwayo osobola okubira ku namba nga eno 07046460376 ne sharing a link nobeera ng'olaba wamu nammwe abaagala okubeera nga mubuuza ebibuuzo ebisingako waneeno osobolera okuba ng'okubira ku namba yange eno nobeera nga muganda wange obuuza kyewandyagadde kakati okwata ebintu ebyo nobeera ng'obitawula bulungi kasita emala okubitawula bulungi nola nti byegasse kati tandika okubeera ng'onywa onywa kofi ono katumutume ka kofi nga totaddeemu sukaali okanywa emirundi ebiri olunaku ku makya n'akawungeezi okanywa ku makya n'akawungeezi w'omaliriza oli wadde mba ogenda n'okola naye obinywa ku makya nga tonnalya then n'akawungeezi w'omaze olya sapa naye sapa ogiridde essaawa bbiri kati ko kasembye okusaawa nga nnya ng'ogenda okwebaka weewala okulya bya ice cream weewala okulya ebintu by'amasavu ebigenda okuddamu okubeera nga bikugejjesa olubuto nsigadde ndi sema online ntunda ebizigo ebibalansi ngaosu ntunda ebizigo ebijjako dark knuckles ntunda ebizigo ebirifuti nga mabeere agaagwa gwe ng'oyagala ddemu tolibeere nga kumu ntunda ebizigo ebigezza akabina gweyagala okugejjesa akabina ne hips tunda ebizigo ebigejjesa ku mabeere gweyagala okubeera ng'ogejjesa ntunda muweebwa oil wa muweebwa ng'omukyala ataweebwa ng'alina bizinensi etatambula bulungi ng'ali eyo nga tokwanibwa gwe naawe ali eyo ng'emikwano tegikukola ki tegikulabamu value osobola okubira ku namba yange eno 07046460376 ntunda ebizigo ebitereereza dalusu ne lubeera balansi ne lubeera nga lufaanagana muganda wange gwali eyo nga wandyagadde okubeera ng'ofaanaganya olusosolo ntunda ka oil akapromoting enviiri okubeera nga zikula ntunda eddagala erijjanjaba oluwumu ntunda eddagala erijjako enkanyanya ntunda eddagala erijjako pimples embalabe ntunda eddagala eryongeza libido obwagazi ng'omukyalo obwagazi bwosi wakunoonya ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja ntunda eddagala erya dry skin mu bakyala balina skini enkalu eddagala erya pimples erya sunburn mwe abalina ewansi w'amaaso ebiddugavu binnamakula ndijjanjabira ddala ebivaako mwe abalina scars wamu ne stretch marks mugaba